na mungu wa mtu wakulu mlukusoko iwa kulutike rubaga ukwetaba mochitambilo cha misa echa wele duwa yoro kusavira embeleri mugwanga sakono mubaka Robert Chagulanyi senta mama nyidwanga Bobi Wine wamu na wantubo naba kwa tibua olivanyi maro kulonda kwa kujuze chifocho mubaka wa Arua mluchikulo gwango lukuru Ekitambiro kino kyategekeddwa ekibiina ekitaba abayimbi ne bannabitone mu ggwanga era mmisa eno yeetabiddwamu abantu mu biti eby'enjawulo okuli bannakatemba abayimbi bannabyabufuzi ssaako n'abantu abalala bangi wabula mu kusooka abaddewo okuwanyisiganya ebisongovu wabweru w'ekereziya oluvannyuma lwa poliisi okugezaako okugobawo abavubuka ababoodabooda ababadde bagombye ku luguudo oluyita okumpi n'oluggya lw'ekereziya okusobola okugoberera ebyo byonna ebibadde bigenda mu maaso Mise ne kulembe duamu, Father Joseph Mary Sebunya, ononga isaba wandiswe sazekuru, ili ya Kampala. Mwabada abolira, Father Sebunya, asabi abantu bonna okufubo kulaba, ngaba kume mirembe, mbulicho na, echiba somoza, okusobola kutuka kubuanguzo bwana madala. Kutula gancho muka mamwekanya, muka mtasali njisa, muka mtasali kere la, bantube, tanya za kule kakuyeka. Kusinga obuyambu wewe tusangira Mwecho mbiseno Matuwa mwenye nyato vikila maria Tuwa kwa kusulile guanga liya fe Amakata fe Ebeleza fezabri joo Ezo obulamu Saba oleleza wa Buganda Era minister wa government ezebi tundu mbwaka baka Owachitiba David Mpanga Yachikilido mbwaka baka Era mbubaka mbwaka tikiro Obwakabaka buvumiriddwa ebikolwa byonna ebityobola eddembe ly'obuntu n'agamba nti kino kikontana n'ennono ya Buganda. Wali muntu yenna anatwala bulamu bwa munne atayise mu mateeka. Omuntu yenna atta munne atayise mu mateeka amunyase mateeka. Tuvumirira se kuvumirira abo abatta bannaabwe Arua n'awalala. Katikira yongeddeko kinekikolwa ekyokutulugunya abantu abateeberezebwa okuzza emisango kimenya ssemateeka w'eggwanga. Abakimanyi obulungi bamanyi nti ennono ye ssemateeka wa Buganda. Era mu nnono yaffe tugamba nti ssebaddukanya basibe ng'akola atya? Nga naye adduka Abaganda bavumirira okutulugunya abasibe. Kubanga bw'otulugunya abasibe n'obamalako eddembe lyabwe naawe wennyini oba weemazeeko eddembe eriryo. Mu ngeri y'emu obwakabaka buvumiridde ebyobufuzi ebijjuddeko era wano Oweekitiibwa David Mpanga wasinzidde n'asaba bannayuganda okwewala enjawukana naddala ezo eziva ku bululu. Tuddamu nga tuli wano mu kereziya nga tugamba mu maaso ga Katonda obululu buleme twawula. Ate ye Babi Itongo Kyagulanyi ku lw'ab'enju ya Bobi Wine yeebazizza bannayuganda bonna abababeereddewo mu kiseera kino eky'okusoomoozebwa kye bayitamu. Bannayuganda twebaza obutatiitiira n'okusobola okwogera kye mulina nga mwagala. Ono ategeezezza nti mu kiseera kino Bobi Wine yeetaaga kusabirwa ssaako n'okuweebwa omukisa okufuna obujjanjabi okuva mu ddwaliro eryo lye yeesiimidde. Annual Katam.